side when we go and we get walala. But if you are going to be a good job, you are going to be a good job. Amanya gafe oli ku BBS telefina nga kitalo kitalo nyo sebo nanyaga nzero ni tege mutuze wano kasubi zone 4 kitalo nyo munai twasubidwa mukadde wa fe mami Henry Kasozi amanyikidwe nyo nga tata wa nabi omukazi iranga yazala n'omuyimbi gwe bayita Bena na Misinga atufuddeko ekiro ekyakesezza olwaleero abadde atawanyizibwa ekirwadde ekya sukaali naye twasanze okusoomoozebwa kunene nnyo olw'entambula okuba nti yaggala ennaku zino ekyokuba nti bw'oba otambuza omulwadde olina sooka kufuna lukusa okuva ferosi ekyo kintu kyatusoomoozezza nnyo okutambuza mukadde waffe mumalwaliro ag'enjawulo naye ng'ate n'ekyalabo eddwaliro bedda gye bamutwala nga bamugobagobira ebitanda byonna bijjudde n'olw'ensonga eyo ekiseera kino ekya covid kituyisizza nnyo bubi nnyo kugamba abantu abalina ebirwadde ebyenjawulo ng'ebyo naye nga mukadde waffe mukama yamuyise okuziika kwa nkya enkoowe esaawa 6 abantu bangi bagenda kubeera bagenda kiyisaamuko ku maaso nga bagamba nti eyinza okuba covid eyamutute mukyogerako kimwe ng'abantu abadde batubeera n'omutuuze n'embeera gye bajadde alimu nga bamusinkanya abasawo kya covid tukirinaako obujulizi kubanga alizaati z'abasawo tetunaba kuzifuna kukakasa nti covid eyamuse naye nga kyetumanya abadde atawanyizibwa ekirwadde kya sukaali okumala akabanga kanene se okusoomoozebwa ng'ogamba kiki ekyamukutudde singa amalwaliro gaadde free ono twandigezezaako okuzza obulamu bwe ekyo singa amalwaliro gaabadde ng'embeera eri gye tubaddemu emabega obulwadde buno tebunaba kweyongera olwa covid osanga wandibaddewo okutaasa obulamu bwe naye embeera olw'okuba nti nno amalwaliro gaabadde gajjudde nga buli bamutwala babagobagobi nti mweyongereko ewalala mweyongereko wano tujjudde tetulina okisijeni ebintu bwe bityo tukimanyi nnyo nti okufa tekuwetegekera ne tera kwewetegekera kufa enteekateeka ziri zitya embeera y'okuliisa abakungubazi gye mugenda okuziika entambula mwafunye obuyambi bwonna okuva waggulu nga bwe baatugamba nti tulina okubeera awantu nga tuli abantu 20 ekyomukisa omulungi abatuuze b'e Kasubi bagondedde ekiragiro kya pulezidenti ekyokuŋŋaana saidi ku nteekateeka ey'okufa obwedde abajja nebakungubagirako bamala ne baddayo mumaka gaabwe abantu bakuŋŋaanye bangi naye ng'era weomanyi nti omutaka abantu bamusaaliddwa nnyo enteekateeka zibadde nnungi abafamiry bakoze enteekateeka nnungi abantu balidde era nekya tugenda kera tutambule tugende mukyalo okuziika LC yatuyambyeko yatuwadde ebbaluwa egenda otutambuza okutambuza abantu abagenda okuziika abafamiry abantu 20 famiry nga famiry Maggi Kayima Bena na Misinga ne mukadde badde bayimiriddeko nnyo ne muzeeyi ono nga tanafa mu kusoomoozebwa bayimiridde nnyo naye nga bwegambye nti omugenzi abadde amaze ebbanga nga alwadde ekirwadde kya sukaali nga kimutawaanya so badde bamubeereddewo nnyo mu kumujjanjaba amalwaliro ag'enjawulo naye lwakuba nti ekiseera kyeyo kyatuuse mukama n'amuyita